Noonya ekintu kyenyinza okuga nti bwoba tokyagenda mu ggulu kyolina. Ndowooza oli owoluswayiri tutwale ekigambo kye bule, oba bule kyeki? Bule air nothing. Very good. Akatono ak'omutuukirivu kakira ebingi ebyabagenda mu geyeena. Kiwandiike. Ebitono omuntu omulungi byaba nabyo bisinga ebingi ebyababi. Zabbuli esula ya 15 onyiri wa 16. Engero, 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 Proverbs. Proverbs 15 16 wagamba bwati, kuba tuli mu lukuŋŋaana lw'abaweereza, olunyiri bwe mba sirulina eno mulumpeereze. Ne bwe njogera ekigambo ng'omanyi kiriko olunyiriri ng'olwekakasa, lukasuka eno tuzimbe omubiri gwa Kristo. Proverbs chapter 15 verse 16. Akatono akaliko okutya Mukama kasinga obugagga obungi obuliko obuyinike. Olunyiriri luwoomi. Luli ne mu Zabbuli 37 olunyiriri lwa 16. Psalms 37 verse 16. Psalms 37 verse 16 egamba bweti, ebitono omutuukirivu by'alina bisinga obugagga obw'ababi abangi.